Mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda lifestyle. Amanya nze sigaba mureshede. Tugenda kubera nga tutunuulira eyaliko mukomugagga Drake Lubega. Alinye wansi ne waggulu agamba ayagala ebizimbe mukaaga alyoka yawukane n'omugagga ono mu bulungi. Muyite ku nnamba ezira wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali. Omugejjo amannya agali bwebuuka n'abasajja nkusajja ekisenge tebitambula bulungi. Eddaganyo lya abo ate n'oba bwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukirako ddala bulungi nnyo. Agali kansooke mbabikire. Godfrey Ssentongo oyo nno nga abadde mutuuze w'eggwafu aseeta mu munisipaali ye Mukono. Munango omwami ono yaliko Edmaster mu masomero wanene ag'amaanyi. Ku masomero galiko Edmaster kuliko Lubiri SS ne kubeerako Bishop SS ng'erisangibwa saidi zeeyo e Mukono, ne wabeerako Kanjuki SS ng'erisangibwa saidi zeeyo e Kayunga, ate n'abeerako omumyuka wa Edmaster ku ssomero erya Ndeeba SS nalyo lisangibwa saidi zeeyo e Kayunga. Era abadde ayina naye essomero nga ye nga limanyikiddwa nga Lincoln High School nga lisangibwawo e Kabembe. Ono nno abadde atawanyizibwa obulwadde bwa kansa era abadde bakamukomya okuva mu ggwanga erya India weeks bbiri, but then omukama n'amujjulira. Kati olunaku olw'ejjo okusaba kwabadde awo mu ekereziya eya St Andrews ne Phillips eryesangibwawo Mukono era aziikiddwa olunaku olwaleero. Kale omwami ono wabanga yaliko Edmaster wo munnange gamanye nti nno afudde ye Godfrey Ssentongo. Katusabe mukama omwoyo gwe agulamuze kisa. Kati emboozi y'omugagga Drake Lubega n'eyaliko mukyala we Jalia Nagawa Lubega yeyongedde okusitula enkundi. Kati awo mu kkooti ye Makindye munnange bagenze maaso n'okubeera nga abatuula mu nsonga z'ababiri baneeno. Kati Drake Lubega agamba Jalia tabangako mukyala we, ate Jalia afuba okulaba ng'aleeta obujulizi obulaga nti nno Drake yali mwami we. Agamba nti mu mwezi ogw'omukaaga nga 2984 bali saidize ye Kayunga, era Drake yagenda maaso n'okubeera nga ajja ne bakola omukolo gw'okwanjula abazadde ne basayininga ku mpapula, ate nabo ne basayininga ku mpapula eziraga nti nno bafumbo. Era ekifaananyi ky'olabaawo kyekyo mbulwelo olunaku Drake lwe yagenda e Kayunga ng'agenze okwanjulwa mwana munne ebiseera ebyo Jalia Lubega. Kati obwo bwemu ku bukakafu omukyala ono Jalia bwagenda maaso n'okubeera ng'ateekawo ng'agamba ebinabinabina Drake bye yeegaana y'amanyi, naye nze nkakasa nti tubadde nga bafumbo. Kati Drake agamba nti ye tagendangako waabwe wa mukyala oyo mu 1984. Agamba nti yagendayo mu 1992 era bwe beefuna. N'agamba nti nno baabeera bonna okuva 1992 okutuusa 1993 era bali babeera saidi zaawe ebbanda. Agamba mu kubeera ebbanda waneeno yasobola okubanga avaayo ye n'agenda saidi zeeyo Muyenga. Agamba ye yadda Muyenga era eno yagenda maaso n'okubeera ng'afuna omukyala omulala amanyikiddwa nga Benita, ye gw'agamba nti nno ye mukyala we. Era n'agamba nti bagenda maaso n'okubeera nga bafumbiriganwa mu bufumbo obutukuvu beenaanika empeta awo ku lutikko ennamirembe. Kati looya w'omukyala ono Nagawa ono ng'amanyikiddwa nga Derek Lutanywa munnange agamba nti nno ye ayagala ekintu kimu, ayagala client we afune obwenkanya. Agamba nti nno buli mwezi balina omusasula, balina osasula omukyala ono Jalia emitwalo etaano egya ddoola. Nona emitwalo etaano egya ddoola bw'ozizza mu zaawano e Uganda bubeera obukadde nga 18. Agamba buli mwezi balina okuba nga bamuwa obukadde 18 olw'ensonga nti ye munnange
yamanyira obulamu obulungi ate engeri gye kiri nti nno abadde amanyidde okubeera mu k'omugagga kati bayinza muwa busente butonotono alina okuvuga emmoloka ey'ebbeeyi alina okulya emmere ennungi alina okutambulira mu bifo eby'ebbeeyi n'olw'ensonga eyo obukadde 18 buli mwezi babeera nga babumuwa si kyekyamaanyi ennyo okusinziira ku bulamu era bw'abadde yamanyira okubeeramu kati ye Drake munnange agenda maso n'okubeera nga bena bena abisamba gy'agamba nzi bisibimanyi oyitabanako mukyala wange tewali bukakafu bulaga nti nno yali mukazi wange tetulina kirona kimu kyetugenda kugabana newankubadde nti Jalia yagamba tayinza kuleka maanyi ge ge yatoba okusobola okulaba nga atandika Drake Lubega n'afuna ssente ne babeera bulungi ate nga mu kiseera kino alaga nti amwefulidde bano ababiri tebeerinaamu mwana oli teyazaala mwana munange tetumanyi ensonga lwaki teyazaala mwana naye weebityo we byali tebeerinaamu mwana byebyo ebifa saidizeeyo nze Sega wa Morishini.